keyo mukuwummulako tukyagenda mu maaso ne Chef Bowers okuva mu Malakai Eco Lodge. Okay, bananga abalabi waffe, step gye tutuuseeko kati ey'okusalaasala vegetables bino nga bw'obiraba mulimu carrots, green pepper, onions. Step gye tuliwo yakati yakola sauce, twatandise n'ekyennyanja ne tusalaasala steps zonna nga bwe twazikoze. Kati step eriwo eringa esembayo yakola sauce w'ekyennyanja kino kye tugenda okulya olunaku olwaleero. Tulina buto nnyingi mu ffumbiro naye buto akyasinze okukola obulungi ne bwe tuba nga tukola sauces. Kwesa sunseed oil wadi gwe tuyita vegetable oil. Lwaki tukozesa vegetable oil? Vegetable oil oyo bw'oba okola sosi yo taleta masavu kungulu awo aya okola sosi yo n'esigala ng'erikirya naye bw'okozesa buto ono owabulijjo w'ebidoomola n'okola sosi yo buto ajja kwesengeja ajja genda kungulu ate emmere yo nga si nungi kuba abantu abasinga tebagala masavu mu mmere. Tetusobola kukozesa kimbo buli kintu kaleka ngambe kiyinza ogezaako okukola naye tufa ku Twitter test y'ekintu and consistency matters a lot. So katukole sosi yaffe wano tulabe ekiddako. Ono esisame oil ono omuleka n'akyamuka muko buto waffe bw'amala okukyamuka tugenda funa vegetables zaffe. Temuduka ono gwe tuyita oyster sauce era alina testi nungi nnyo era ebiseera ebisinga tumukozesa nnyo mu star fried fish specific wasinga okukolera ddala nga tukola marination z'ennyama n'ez'enkoko osobola omukozesa naye akola bulungi era testi waayo mulungi. Dark soy sauce atuyambako kukala ono light soy sauce akola ng'omunnyo era bw'omulyako waba omukombako ate singa ng'omunnyo gwennyini guno gwe tukozesa ogwa bulijjo wakuba nti ye wa amazzi. Tutekemuko katofuna amazzi n'oteeka mu cornflour. Cornflour ono tumukozesa okuba nga supu azitowa okuzitoya supu omuzungu kyayita okubeera ng'eri thick. Kati ebyo byonna nga biwedde tulina kye tuyita okutesitinga. Olina okutesitinga n'owulira nga buli kimu ky'otaddemu oba kituuseemu oba kibulamuko. Tugenda kusuulamu obwennyanja bwaffe bwe twasaze mu pieces kye nsobola okugamba nti bu tubes. Awo nga tumaze okuteeka bulungi mu soosi tugenda kisaavinga wali nga bumugenda okulaba. Osobola okulaba kala yaakyo nga bw'efaanana. Eyo na test bananga okufumba tekugwayo nina kye nabagambye kye tuyita omujaja abasinga kye bamanyi nga omujaja bagufumbira mu kyayi wokawokawoka omujaja ngenda guteekamu gulina ka test ne ka flavor keguleeta mu soosi ono nga bw'ogulaba era ngenda gusuulamu ngenda guteekamu nga bw'olaba. Oli ayinza okumbuuza lwaki oteekamu omujaaja. Omujaaja guno nga bwe nkugambye guleeta ka flavor akalungi ate gulina ne testi gwe guleeta mu soosi ono. Nga bwe nabagambye tugenda kukola stir fried fish nga tugisavingiddeko omuceere tugenda tuteekako omuceere gwaffe. Naye ekisooka tugenda sookako n'amazzi g'omuceere. Ebiseera ebisinga wano nkozesa basimati. Kuba basimati muceere mulungi nnyo ate n'okuwooma gwooma. Era gwanjawulo nnyo ku miceere emirala.
So, no gwe muchere gwaffe. Chef anje nasako kumunyo awo. Munango mulabi wafalye ya alaba, guno gwe munyo. Nyenda futeka mazi genfumbi ya gwe muchere. Gwe munyo guba gumbara. Waza. Nenteka mkoka oiro. Ati amazi gafe nenga leka negatabula, negatokota. Amazi gaide, era tugenda kuteeka mu muchere gwaffe nga bw'ogulaba. Tumala gozaako, nga bwe nabagambye, nafumbye amazzi, nenteeka mu salt, nenteeka mu neka oil. Kati sawa yakuteeka mu muchere. Ndakiika ntono nnyo, gujja kuba guyidde. Guno omuchere, gwe tuyita basmati. Osolo gufumba nga togozeza oba osolo gozaako. Lwaki nze ngozaako nja kukendeeza ku starch kuba gulina starch mungi. Nga bwe twatandise nga tutaddeko omuchere gwaffe twasoose ne tuteekako amazzi ne gatokota ne tuteekamu omunnyo ne buto kati essaawa eno omuchere gwaffe tulabika guyidde. Nga bwe mulaba wano. Omuchere gwaffe guyidde wano nga bwe mulaba. Okay, sawa kati gye tuliko ya kusavinga. Sosi yaffe ewedde. Yona nga bwe byenaabalaze tubitaddemu kati sawa ya kusavinga kye tuyita star fried fish. Here I come. Ekyennyanja kyaffe nga kiyidde bwe kityo bwe kifaanana kye tuyita star fried fish nga tusavingiddeko omuchere. Omuchere gwaffe gwayidde dda nga bw'ogulaba wano. Fried fish nga savingiddeko omuchere. So nga bwe nabagambye ekyennyanja kyaffe star fried fish nga tugisavingiddeko omuchere labika tutuuse ku final end eringa ewedde. Mwebale nnyo mwebale kujja tusinkane sande endala ku ssaawa zezimu buterevu tula mu ntebe wekkaanya olinde program buli sande saa mukaaga. Nsigadde nga yenze Chef Boaz okuva e Malakai Ecology. Mbeere bulungi. See you next Sunday. Mwiraba. Ndowooza gwe omulabi waffe oyinza okusiika ekyennyanja. Katugende mukuwummulako ate tukomewo n'omusomesa omulala. Tova ku Bukedde TV1 program okufumba.